Sali muntu mu kusooka eyesimisa oba omuntu eyeyogezaako naye bannaffe nga bwogambye nti bangi bakukwatako kubanze waka we nakulira taata jjajja bamaama baganda baffe bonna omulimu gwaffe gwa omukulu gwali gwakkuba bikonde kati tuba tugira ngamba Zebula nti eyo jjaabu teteredde era senga ogikuba bwotyo omusajja ajja kukuba layiti ekkwate igwe nze nga ngamba Zebula naye nga ndi muto yali bamama Mbabazi 2010 twasinkana n'Embabazi 2011 n'Embabazi okumulaba omusajja ono ogenda kwagala emboozi ye kubanga njagala otuwe background and I've lived njagadde nnyo background ya sports yagamba kataji baga nti nkwadde ntaasa yatugamba bisatu kuma mwadde nga Zebula bwe yangamba for him he was so excited naye nze I knew who was Museveni Mbabazi yambuulira Museveni I know who is Museveni kugambye teri abba Uganda okuleka Museveni bino bikugamba byonna nze kugambye obubbi bwe bufudde kyendi mbadde noonyereza ku bubbi mbadde nekalakasa lwa bubbi buli kimu ekyenfudde kwogera ku bubbi noonyereza manyi obubbi kati Museveni naawe avuddewa ku bubbi kaye tosobola nawe kaye Uganda yafuuka factory ya Museveni okay abalabi baffe mbaniriza amanya gange yenze Kaye Wisdom mutabani w'omulalo Mbwati nabagamba tubeerawo nga tudiscussinga entertainment tudiscussinga ebintu ebiri wano ne wali na buli kimu bulijjo ntero bagamba nti Kaye Wisdom nakulira ku mato omutali mazzi ne seriraka ne mbagamba nti twaveeyo Rengo ne tuyingira Buganda tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka era twakyusa n'engombe egamba nti nno ye waaligwa wendigwa tusooka kugwa ne tuggwayo ye yasembayo ye movie star yeka ye movie star ye star ekirala kyekyo Katero now tuli wano leero tuli ene waffe mu ghetto olunaku lwa leero tukoze ne Wood Big Masavu waliwo yangamba nti Wisdom lwaki ogamba Big Masavu ngamba Big Masavu ku Wood kubanga buli womutunuulira booti olabira ddala nti yakulira mu mirembe oba Kololo ettama lijja buzi okugulu kujja buzi buli kimu kijja buzi kwegamba tabanga bano Bakatero munoonyako n'ennyama amala genda mu gym okufunako ku kabode so Wood yali ku kamera Dokita leero twamugobye engeri gyaludde nnyo ewa Nadduli naye ali ku kamera buli wagende wa muzeeyi wange Nadduli asookera ku ffene naye muzeeyi Nadduli nkulamusizza nagamba abantu waliwo omuntu omu yali ayingirira Kakoza Mutale neŋŋamba omukyalo oyo nti bw'oba owulira nti omanyi okuvuma simanyi ngenda kukola kyonna boddamu okunyega Kakoza Mutale kubanga eggwanga lino nze manyi waliwo abantu amu naddala abamuva mu Central Uganda wano abalwanirira nnyo gavumenti eno okubaako newankubadde babasiimye endowooza nnyo nga tebagirabika kati Kakoza Mutale yaleeta ano system nagibagamba era lumu omugenyi ono gwendeese tujja bituukako yaleeta system ya math akalulu nga kava ku kyalo nga kali mu numbers ne kagenda ku district ne kafuuka mu decimal bwe kambukaawo bwe kagenda ku parish ne kafuuka mu decimal ne katuukawo ku district ne kagenda mu fraction kagenda okutuuka ku national enamboole nga kali mu percentage kati abasajja baali bagezi okitegedde naye olunaku lwa leero nga mbagambye genda ku simu yo wandika muti Kaye Wisdom official YouTube yange bwenye kubanga Dokita oluusi agenda n'agenda eri ewaabwe mu nsozi n'omunoonya nga tomulaba n'omugala tulikodinge nga tomulaba kakati twakizuula nti nteekawo simu neŋŋenda bwe nti Kaye Wisdom official neneerikodinga so bambi genda Kaye Wisdom official likinga subscribe tambuza genda ku Point Media zino zonna YouTube channel zikugamba kubanga bana abantu tukola nabo yonna osangayo info political and social things byolina okumanya genda ku Point Media teekamu nti Point Media eyo munnaffe Wood Big Masavu yagikwasaganya info musangayo ate genda ku Flashlight UG teekamu nti Flashlight UG subscribe nyiga akadde info abeerako bonna abantu boyagala bonna babeerako so munyambe nabagamba nti Kaye Wisdom
nebaza abaana ab'e Saudi Arabia era tujja kituukako Ndeese omugenyi mwenyumirizaamu nnyo abaana b'e Saudi Arabia mwankubidde ku ssimu ne neewuunya Saudi Arabia tugenda kyogerako I think tujja kyogerako mu Ghetto Parliament o Saturday ku BTM nga ndi ku BTM Saudi Arabia bakuta abaana bannayuganda ne babateeka ku immigration bonna bali awo abamu baagala kudda Uganda naye teri abanyega bwe bakuba ku embassy ya Uganda eri mu bagiyita bate ekibuga ekyo teri abanyega nabagamba dda nti embassy za Uganda engeri abantu abasinga abakolayo abatali bannayuganda batumanyira bumanyizi era nze I challenge you nalye Belgium nendaba omuchina nga yakwata fayiro oba oyagala passport oba yazikuŋŋaanya ate nasindika ebungereza ekitandibadde kibi naye omuchina namunyonyola nti ebizibu byennina omuchina kakati baabo tulina bambasada bayindi bannange nabagamba wali mu Washington omuwala n'ebinnyo byawe binnyo bikungulu nti tayogera luzungu ebinnyo byammwe mubitwale mu ddento naye tetujja kugumikiza bannayuganda bamanyiira nabanyonyola Munayuganda omwe yagenda ku Swedish Embassy ku embassy ya Uganda eri mu Sweden n'obuzibu bwe yasanga yangambe Wisdom wagana n'oyogera erinnya lyange abantu kye bankola ku Facebook byonna tujja tubijja sikubanga tetwagala government naye tuwewuunya government abantu ababa bakola mu government abalina okukola omulimu gwabwe nga tebagukoze era nze nabagamba abantu abamu banyuyiddwa President Museveni sikubanga tebandimwagadde naye ebikolo ebibatuusibwako kati ng'omwana oyo Drake gwe nabagamba nti omwana bamutumye data passport ya Uganda jijje ku embassy yammwe eye Denmark bakuwe passport ya Sweden nagenda ne bamuwa olupapula olwali lugobera passport nga lufu nga lumuwadde akola mu embassy ya Uganda mu Denmark ebyo mbyogera nze mmanyi mu bakulu mu abasai sibanyi ku CID mubeeraawo nga munywa omwenge gwa mwanti mwava ku malwa ne mu advancinga no problem nga munywa emyenge gyammwe Uganda si yammwe mbabuulira musobola okulaba abantu nga basirifu we bati naye si basiru abantu ba wano mu Central nabagamba we njoga ku bantu ba Buganda soogera ku Baganda bokka abantu bazaaliddwa wano mu Buganda mwattu bafuna empisa za Buganda abantu bonna wano mubakola ebintu wano mu Central ne basirika naye si basiru mbabuulidde nabagamba ku info nyine namba yange esimu personal number okubako nowerezako info nowerezako ne kumata waliwo omuntu akubira naga Wisdom nkwagala nnyo banaye seba kanga bana Wisdom newerezako $1 Dokita msajja omu yampereza $1 namugambye katero yawereza yanga Wisdom wakati kuwereza $1 konze sebo nawereza $1 okuva mu America nga tatidde nengamba onkubye ne wankoza akantu mbagala nnyo ntumira ku mamange Robina Sebayiga Mami Faith Mami Sophia German Ronnie Makanika we Boston ntumira ku muganda wangao Doni awe Canada Calgary Alberta emabega airport ya Alberta we Canada mbagala nnyo Moshi Franklin Don mwena mbagala abannayuganda bali mu America mu Boston ruddawa abali mu Saudi tugenda kwogera bannange oba oli Bulaya ngo ino obuyinza mwogere ku baana abali Saudi Arabia babonaabona kyeka abakuŋŋanyiza bajja mu bitundu byabwe bitunda olunaku lwa leero enamba yange eri 070 49 0701 49 4039 enamba eyo njibawa kubanga abantu abamu baali beerimbise mu linnya Wisdom nga balibbiramu 2 enamba gy'osobola okusindikako info gw'oyagala njogereko 3 kw'osobola n'okusindika amata 4 tuli mu kampeyini ya Ghetto Parliament n'abantu bonna betutuukirira abamu baalabye nga mpisa abakulembera abalokole naki ebyo si byange nze nsaka nengaba njagala obebaza waliwo omuntu eyangulidde ba Ghetto Parliament akawunga ka wiiki eno nkwebaza yampedde $8 sente nyingi nnyo mu covid so omuntu okuwa $8 kyali kyanyumidde nnyo era ngenda zituusa na mu kiseera kino kyennyini njogedde bingi omukulu ono gwendi naye omanyi kati wano wentudde omuntu omulala yantuddewo naye ngambye tugenda mukolamu episodes nga 4 oba 5 kubanga ajja kubanga alabikira ku channel ya Kai Wisdom Official kubanga nabagamba nti nze mva mu ghetto wendaba abantu b'ebitone ife abamu abantu batuyamba naye twayifuna ya batuyamba tuteeka we batuteeka
mugambi wano nti Kayewizito mutasobola kuba ku YouTube nga gotoliiko why not okitegeera ku info ne byayiseemu byemmanyi waliwo olumu mbadde mugamba najja nga bamukutte nengende eyo mbwayise omukyalo omunanga Buzito ebintu byakire kyankuba wandibivuddemu kubanga ye bajja muta ate bakwate muggwe neŋŋamba nembiraba bulabi nsanyusa okulaba Kayewizito mu official YouTube channel Flashlight UG bannayuganda kati ensi yonna egenda kukulaba omusajja omu Dr. Seroda yaŋŋamba bannayuganda babiri abali e Bulaaya bwe bakulaba basinga bannayuganda bameka abali e Bulemeezi kati bannayuganda ne baba babiri oba ali Saudi oba ali nga yetaddemu bwati n'alaba oba ali America oba Bungereza kasita akulaba bwati oba otandise okuyingiriza sanyusa okulaba weeyanjule bannamaloboozi saagala ddoboozi ligambe nti Wisdom yakutte show eddoboozi lyabadde ttono sebo Dr. liryoke Dokita ali ku kamera yalidde nnyo ffe ne Wannadduli naye katumugumiikirize bugumiikiriza Dokita kiryoke sanyusa okubalaba nze ekire kyankuba Richard Serugo badde kansala w'abavubuka ekisanja ekiwedde ku lukiiko lw'eggombolola erya Kawempe mbadde saali muntu mu kusooka eyeesiimisa oba omuntu eyeeyogezaako naye bannaffe nga bw'ogambye nti bangi bakukwatako kubanze ewaka we nakulira taata jjajja bamaama baganda baffe bonna omulimu gwaffe omukulu gwali gwakkuba bikonde naye ngaebikondo obimanyi tebirina mataga bireeta nali waka nga taata tanzikiriza genda mu Katoogo bwayise kakati bana abali e Bulaaya mu America oloza bakimanyi bagambye nti ono mwana we bwayise mwabamanyi Zebbula go bakuba amasasi mukulembeze n'avaayo n'agaa yafunye ripooti because ebita munamu agimanya story tebaddamu jjogera ono mwana we bwayise mu Katoogo ewali amazzi nje gasibuka ogambye nga mukuba ebikonde ewaka kire kyankuba ewaka nenga taata tatukkiriza kugenda kuzannya kutandika nenga tulina obwagazi obutuusa okuba kuba twali tubimanyi bulungi naye Zebbula yajja Zebbula ono eyafa oyo gwebakuba amasasi Zebbula bwe yajja ewaka yali azze naye alina fight nga zze taata amutwatemu amwongere amubangulemu taata wange abangulemu. Taata we yali mukubi wa bikonde oba yali coach? Yali mukubi wa bikonde yalina Olympics 3 ze yakakiika ate bataata basatu bakagenda mu Olympic buli omu. Kati gwa kuzaala 3 zalina. Zebbula Mando gwe twali tutya. Aze wa taata we wetwali ewaka. Muri bakubi. Kati tuba tugira ngamba Zebbula nti eyo jjabu teteredde. Era senga ogikuba bwotyo omusajja ajja kukuba light ekwati. Igwe. Nze nga ngamba Zebbula naye nga ndi muto. Zebbula nangamba ki? Dogo jango kindage. Ne mugamba ddamu okuba ejjabu eyo. Najikuba nenjiberanga nenjikwata nenkuba light nga mbutufu emukwata. Nagamba taata wange Kakoza omwana atuuse okuzanya ebikondo lwaki tumutwala erugogo n'alwana namugamba akyabulamu namugamba ajja kubakuba nantwala nampandisa ku ssomero baliyita Kololo High. Zebbula Mando omwaka gwali gwa 98 wana liriddawo ebiseera ebyo walimu mu Katoogo naawe 98 aha nantwala nandaga ebikonde nentandika okuzanya nenzanya era ekyangoba mu bikonde bwali bulagajjavu bwa gavumenti eno eriko kuba natuuka nga nzanya ebikonde emyaka ndowooza gyalinga 8 ne bampita ku ttiimu y'eggwanga nga ndi mu kampu gye mmazeemu emyezi 3 nga tuli ebiseera ebyo bikajjo ng'okulaba obulabi kacaayi wali omukyala bamuyitanga Anyaka yatufumbiraga kacaayi ng'afumba kacaayi kawooma kalabirangako omudalasini ng'ate olw'enjala n'obukoowu n'okukola weight ng'ebikonde ebyo kacaayi kaba kawoma naye nga tosobola kukalabako omugale ndikodinga genda eri genda maaso nga tosobola kulaba kacaayi nga naye bakuyita ku national team mulya bikajjo nga tulya bikajjo naye nga tugenda kukiikirira ggwanga ekyammalamu amaanyi kwe kubanga wali wabula ennaku 4 tugende
tukiikirire Uganda mu qualifiers e Misiri bajja ne batugamba ayina ssente ez'ennyonyi gwe tutwala nga mubadde mu kampu nga tubadde mu kampu emyezi 3 tewali n'omu ayina mwadde 10 naye ng'ekyo kivudde ku bulagajjavu bwa Uganda emyezi 3 mu kampu kulasti bazze babagambye ayina ssente batugambye alina ssente alina tiketi yewe tugenda okutwala nasituka busitusi nengenda mu luumu yange we nali nsula twali tusula kalumu amanye erugogo waliwo eri akalumu eri mu malaalo waliwo akakalina mu malaalo gye twali tusula gye twali tukubye enkambi sikayingirangamu naye nkalaba nagenda nava mu gym kuba waliwo gundi main building gye tuzanyiramu ebikonde indo naye nagenda nava mu gym nengenda gym eri wano ku hockey gule ground yali eyo gym nengenda mukakalina nenzjayo obugoyi bwange in fact nayinayo biki bigoyi benkolera mu training na bigatto na biki nembijeka mukasawo nenva erugogo nga nziruka saa zalinga 6 ogwemisana nenzireka nenva mu bikonde nali mulungi nnyo nga nkuba bulungi nga nkyapa nali nkuba nembivaamu naye olw'obusungu bwe navaayo obusungu era nebaza Katonda nti nze Uganda senga teyali mu bantu babbi sandibadde kyendi osanga nandibadde nkyali mu mbeera eyo naye obubbi obuli mu bakulembeze ba Uganda erimu ababbi obubbi obuli mu bukulembeze bwa Uganda bwe bunnyambye okufuuka kyendi kuba bundeetedde okuba nti mboogerako naye ate kuboogerako sibalowooza nti nkoma boogerako nange entebe natuuka okujagala bundeetedde okuba nti kati osanga senga nfuuka kiri nagambye ondeetedde ekintu kino nabadde nyina gwe ŋŋamba gwe nadde njogera naye ng'ali Japan neŋŋamba omwana eyadduse mu Olympics yankoze obisi nga yamaze okusitula ebizite namala obisitula nadduka otegedde era yambalidde akantu yambalidde yandisose situla era nze Munnayuganda twali mu Australia nga Munnayuganda adduka ndowooza nayagala n'omuyambako kubanga nali simanyi nga abola abaana ba netball bwe bajja okutraininga ekinene nnyo babaho omutwalo ogwo ekyo kintu kyanneewunyisa ogwa sente za Uganda era bano mbalaba muwana Proscovia nalaba Proscovia nga tiimu ya Australia emuguze nga akaaba amaziga abantu tebakitegeera abaana babeera awo nga bamuwa omutwalo gumu naye katugambe asula katooke naye wajja bwati okuba netball ba training nga tewali wadde kakulya wadde mazzi naye nga yagenda okusitula bendera kati osuubira otya omwana oyo okuba tiimu ya Bungereza eri wali nga bali 1-on-1 nga n'okwepakira yeepakidde kati ogamba otya nti yabuze yomanyi lwaki babasaba ssente ku lasti anti kati muba mu traininga mu abaavu ng'abaana babagagga bala bali walala kati bajja ku lasti ne babagamba alina tiketi yagenda nga bakimanyi actually baba bakimanyi n'ogisobola basobola okusaba ekirala ne badda era basobola okuddira ttiimu negenda nga naye abagenze tobamanyi Uganda volongo kaye bwolaba minisita ng'agenda kuteekamu obuwumbi 15 agenda anoonya omwana eyabuze kikukaabya amaziga lwa nsonga minisita si ye yakwata omwana n'amuyingiza mu kusitula ebyuma tamanyi mwana kye bayita qualification okuyitamu ogenda okusitula ebyuma kye yayitamu tekwaliko 10 kya minisita tekwaliko gavumenti ya sente ya gavumenti kyokka minisita agenda kukwata obuwumbi agenda anoonya omwana agenda kulinya business nasekeredde okero era Uganda nfu bano bawuddu be basoma nalabye minisita wa foreign affairs nga munene nnyo asinga odokita ekifuba kye ng'ali bwati tomorrow minister of sports is going to take an airplane going to Japan and yetabe mu kunoonya omwana eyabuze oyo minisita yakulya wano okukalo agende Japan oliem foreign affairs ayina okugenda naye anoonya omwana naye agenda anoonya ne wa sports naye agende ojja genda okwekanga ne mukyala Museveni naye education naye agenze bagenze kunoonya mwana bwe bwombi 15 bukoze eki
naye nga bannayuganda tuli mu katogo tufa njala. Bona bageze kunonya tuli mu katogo tufa njala. Nalabye juzi nga basindikidde omukyala emitwalo 10 n'afeitinga. Lwafuna mitwalo 10 n'afeitinga. Nengamba kati senga kabadde kakadde. Kyandibadde kitya? Nalaba Kalamojja era nze neewuunya bawaana abaminisa abadde Kalamojja. Nalaba Solomon Sewanja nga yeesibye baddira kamera ne bagimusiba wano ne bagenda e Kalamojja. Nga Kalamojja waliyo akatale. Nga olaba wano akatale obutale bw'ente simanyi muwogo. Nga waliwo akatale naye nga bateekawo bye batunda naye nga real business eriwo bawala be batunda. Kakati ekyanneewuunyisa NBS eyo ng'ekoze story. Kakati omukazi nanyi baana baali babiri. Buli mwana bamugula emitwalo 5 egya Uganda. Byenkunyumiza no bya research. Emitwalo naye ng'ono atadde wano kamera. Nga n'omukyalo oyo Mukalamojja tamanyi na mwana gy'agenda naye bamukwasa emitwalo 5 egyasooka. Yalinga akutte goloti kubanga yagisindika eri mabere n'asirika bwati nawayo omwana. Kaye Minister of Education aliko. Minister of Education aliko. Ogenda okwogera nywemu ne kacyayi. Okubale yajja kuba okubale lwe yava kubwa Ministry ya Kalamojja. Olimanja Abakalamojja bakenderwa ku nguudo. Minister wa Kalamojja yaliko. Ya promotinga ya importinga Abakalamojja from Kalamojja to Kampala. Era okubale yalekera uli yasizinga okuba Minister we Kalamojja. Tetukyalina Bakalamojja baali ku nguudo nga be baliko kati. Ebigambo ebyo bya kire kyankuba si bya channel ya Flashlight oba Point Media oba Kai Wisdom official ne management yayo kubanga omwana ataddewo line yo nzibu buzibu kati gwe bwoba ogamba mbu batunda Bakalamojja. Osanga yali akendeeza kutunda Bakalamojja nga babalete Kampala. Nkugambye walaba basajja bameka ku nguudo. Walabanga baana bawala mbutu bakyala baana bawala batobe basitudde babebi bawala kwegamba ogwo yali business okuimporting Abakalamojja kubalete Kampala. Kati gwe bobo kyewuunye ebyo badde nkyakunyumiza my background. Njagala nnyo gwe kukuba story y'attano kwato na ebikolo ebi lina katono nnyo omukulu ono politically yaleta ensasagge mu biseera byali byama tuddayo wali byali bya mama Mbabazi 210 twasinkana n'Embabazi 211 n'Embabazi okumulaba omusajja ono ogenda kwagala emboozi ye kubanga njagala otuwe background and I've lived njagadde nnyo background ya sports. President aliko webikonde Muhanji bwe twali tuziika Zebula yampita nangamba Wisdom jangu nangamba omusajja olaba gwe tuziika kala nnumye oyo kyali annumye kubanga oyo kyali omulaba ebyaddala tumuziika ne simanyi tokimanyi nti abana abaddagira government konze nkimanyi naye ripooti gye nafunye mbulina abadde alina byakola ate ebikonjera government obadde okimanyiko konze nedda nangamba bw'ati Wisdom lwaki mmwe ababeera ku mikutu lwaki totuyamba n'oyogera ku mbeera embi abaana b'emizannyo bibayitamu kati bw'oyogedde ku bikonde kwe kakootinga oyo President Muhanji kati President we Federation etwala ku bikonde yaŋŋamba Wisdom mubeera ku mikutu mwogereyogereko kati kali nkaagadde nnyo nti gwe wennyini eyagamba Mando Zebra gwe tutya nti eyo jaabu bagenda kuba kwate ne bakutwala mu kampu erugo kurasti n'otogenda nkyagadde nnyo nze olunaku Zebula lwafa olunaku Zebula lwafa the night he died twasinkana ku ssaawa emu eyakawungeezi naŋŋamba kire kyankuba nva kunkebera covid era gundi ogiraba naye nkulabye ku list egenda okusisinkana president njagala ogende ku makya bakebere covid ne mugamba Mando siina gyendaga Museveni agenda kuwa emitwalo 3 akulaala asenga bwasisinkanye mu president nga bwe yakwadde milioni 3 kuba bye Museveni bulwakuwa ayongerako 0 kukyakuwadde Museveni kyakuwadde atekako 0 eraba
bwakwa emitwalo 10 alekako 0 nekafuka esegeeza bino byeyagamba wamma Katashibaga bwe bunaku keyagamba Katashibaga nti nkwadde nti 3 yatugamba 3 mwaddenga nze Zebra bwe yaŋŋamba for him he was so excited naye nze I knew who was Museveni. Mbabazi yambuulira Museveni, I know who is Museveni. Nze Mbabazi yaŋŋamba amaze ne Museveni emyaka 5 plus. So manyi Mbabazi yatuuzaako ku lubaawo ŋŋambuulira Museveni nga tusoma ng'ambuuza nga tuli ku lubaawo ng'awandiise ku lubaawo who is Museveni. Manyi Museveni nti Museveni omuntu akuwa emitwalo 3 alina okuteekako 0 ne bufuuka obukadde bumeka? Busatu. Bwakuwa obukadde 3 alina okuteekako 0 ne bufuuka obukadde bumeka? So I know who is Museveni. That's why I was not even excited okumeetinga Museveni. Era nagamba Zebra nze sina gye ndaga. Zebra nagamba wa nina okutwala Mando tajja kulemerwa. Bikibi kati olwokuba I respected Zebra namugamba okay we shall go. Nangamba okumanya kansala ogenda kuntenguwa tugenda kulaba ffenna omupiira. Wali omupiira gwa Arsenal ng'esamba. Then later after the omupiira gwa Arsenal wali ogwa Man U. Luckily enough yafuna ebimuntataganya n'atajja kulaba mupiira we tugulabira. Nze nengulabira mu kibanda kyaffe eyo mu cover. Tuba twakamaliza okulaba omupiira ntambula ngamba ziri mwagizi wa Man U kanzireeka. Mpulira amasasi. Ntuuke waka munju bankubira essimu ti mwana Manda afudde ne mubuuza bamusanze ku ludo kuba nali sisuubira Mando mukuba amasasi kubanga Mando ye yennyini yali musirikale owa gavumenti. In fact Mando okufa kwe bayiza okuba bajaganya eyo abamutta nti bamugjawo kuba yali ayekera naye Mando yali abakuumira mu gavumenti. Era I believe nti kati gavumenti ya Museveni mukawempeeraganya kubanga the person we feared was Mando. So tetulina muntu ayiza tutataganya nja kulaba nagamba RDC wa Kampala no wa Malala Wudu kati namugamba Wudu namugamba RDC nga lya RCC yajja n'aba military bamukuumye namugamba RCC omusajja oyo mulaba mu mwaka ajja mu Kawempe Mando tebadde atamuwuliriza ne waba mu ne mulitegeera kye mufiiriddwa koyo musajja people bayiza okuba bachamufu they killed Mando kubanze ne mukufiirwa kwabwe abantu balinga awo bagamba the people buli yajjaga okwogera ku Zebra yagambanga mbu Mando twagala batuwe report. Nze bwe nafuna akazindalo okwogera nabagamba ebigambo byange bye nayogera ku lumbe lwa Zebra nabagamba muyinza okuba temumanyi lwaki tusuula obubizi ku parliament. Naye obubizi bw'omu kubasula obubizi kyekisolo ne ku mulembe gwa Nuuwa bakiteeka mu lyato lya Nuuwa omulimu ogwakititeekesaayo kulya kasasiro waabiri byonna bwe bifulumye. Era eryato lya Nuuwa gwe tewunja okubanga lyataasa ebisolo byonna ebiri ku nsi kuba n'omuntu kisolo nga temuliimu bukyafu. Embizi yalimu embizi yali ebifukula n'ebirya. Ekitusuza embizi ku parliament ziridde ne zifukula buli kimu. Ate era embizi eyo kyekisolo kyekimu okumanya kirya bino bigambo nabyogera ku lumbe lwa Zebra. Bw'obanga kirina olubuto ne kituuka mu sizoni y'okuzaala oba ku ssaawa y'okuzaala ng'enjala ekiruma n'obwana kibulya. So gavumenti eno eringa mbizi erya buli kimu, mmere ya covid, ddagala lya covid, biki bya covid, buli kimu. Embizi Uganda yeridde Zebra. Era sagala kuwulirayo muntu adda wano bw'asaba lipooti teriya Zebra wabula gundi abantu batwala ne bagamba bajja kunkuba lucky enough ne tugenda tumuziika enkeera. Era n'enzaamu n'ebyogera kukufa kwa nnyini kuba bina byogera kukusula. Embizi government yekoze. Embizi government yeridde Zebra. Yeridde omwana gwayo Zebra. Kaganga tetegedde takyakkola yali kitegedde embizi bemanyi. Naye olw'okuba njala tekuta efukula erya buli ekigisala.
mu maaso embizzi eridde omwana wa zebula abantu bagamba ngo bakusse biki ne tuva mu kuziika zebula ziwera ssaawa emu Museveni najja oba yali ayo adressinga ku covid remember twali mu n'agamba killed zebula abantu abaali baŋŋamba mbu njogedde bubi ki naye nze zebula yeyandaga ebikonde machaze wakabi aliwo nali nja kutuukawo naye nali sijja kutuukawo mu bwangu zebula yafunya my first fight erugogo national fight erugogo yali zebula nasigala nga ntweininga nembeerawo nga nwana bwantu ali walukanga buli zebula buli yatuukanga buli jimu gyagendako nga gyeŋŋendako okutuusa nagamba nga taata yo omusayi gwe gwa KBC neŋŋamba kanzirewo KBC watata gyayagala kuba ewalala yonna tansiimirayo naye zebula yannuma nga bwe yaluma abalala naye embizzi yali zebula embizzi zebula gyeyaweereranga gyeyaweezanga kuba naawe kennyini bw'oba owe embizzi ebiwata n'ogiragajjalira naawe ekulya naawe ekuluma ebigere embizzi zebula gyeyawanga ebiwata gyeyawanga amalagala gyeyawanga buli kimu yamulya naye yamulya neffe abaliwo twagala gikuba kakumbi ku mutwe kubanga yali agitwasa yali agiweera takolaki yamugjawo betukyali nabo tulina omusajja kire kyankuba Richard omwana enzaala yebwayise mu katoogo omwana yakula nga alaba zebula mando mu abatamanyi zebula agenda ku mutimbagano tekamu nti zebula mando ojja mulaba omwana yagamba nti gavumenti ya Uganda mbizi eria buli kimu eridde covid eridde sente za covid ebitanda bya covid nadizi byonna bichogamu yeria eride ne sikati neria ne nika neria ne sirimu byonna era kambe kala banange nyimirwa kala omwana byayogera nyimirwa banange ono tetunaba tukyali ku preamble ya kire kyankuba abadde kansala ekisanja ekiwedde nga akulembera abantu bebwayisewa is an activist omusajja ono ainalo nze waliwo omuntu omwe yankubira naŋŋamba kyaligo inalo kyali kubanga mu campaign awo nawulira ng'ensi entami nenga naye bano bagaayi bano otobalumba booti nanga kyaligo inalo okitegeera naye naawe oinalo tetuna ono Richard kan manye tukyalina eddakiika nga mmeka kubanga njagala kuba episode 1 naye soko njagala obeeko byoyogera mu intro kubanga njagala kuleeta oyingira otya politics naye ate okyalina story ennyumira kata muzeeyi wakyaliyo bwe bali oli serious bwe bali tata yanzaala kati yafa naye nze bataata bange ba anko bange anko bange we bali kati njagala onyumyeyo ekirala awo nga tetunatu kubanga kati olugendo njagala enseta ndiko waliwo abantu kire kyankuba nga sibe MP siba minister nenga obawuliriza magezi otegedde nakulabako kazindala kamu oyo omanye crime katero yandete bwayise nadda mu bukola bwe kakati nze nendali nempuliriza wali bakazindalo eri radio oba yali ku radio oba nakubuuza radio oba radio empyo oba biki nengamba naye kire kyankuba oyo ajja tufugako wano mu kaweebu naye maama lwakwanga Bashiri yewaffe kakati kire kyankuba soko baako kyoŋŋamba kubanga saagala kugira abantu baagala nnyo okumanya stories gye bujja kyovula kugambye njagala obenga we analyze issues fe kituleeta wano abantu abamu balowooza nti no mu kusooka baali balowooza nti tulina byakukola nabadde ndi ne Isima Simigo ne twogera ekintu naŋŋamba nga bakoze Bloggers Association nanga wisdom nadde mbabuuza lwaki mukoze association eno mumbulire nayogera byeyogedde nanga naye Isima gwe olina amagezi lwakwanga ogenda naye weesirwaza ebyo ebintu bya yere ennyonnyo yagambye wisdom ekintu president wakyogerako kiba kifuuse relevant yayogedde kuba bloggers ne bakwatira muno omusajja gwe batulaze alabika nga talina smartphone musimenya avaluwe simenya yabika mu 7 kati wayokyogedde kinanga kati wisdom nze mmanye enkya wisdom ndi weenaale mu nnyo bwe bantwala wisdom nga tulina ekibiina kyaffe tosobola kulema kujja kwaba n'abasajja adde mboogera nange basobola okuntwala okudda mu kino kyogambye nti gavumenti eno eringa mbizi erya n'obwana bwayo olaba Isima kyaŋŋamba Isima gwolaba boogerera ennyo kagamba nga waali mu kuŋŋamba ki naŋŋamba mbadde nsaba
yengera mu kibiina kino konze okay ensonga gyo ngambye entuufu badde njagala kire kyankuba oyina tetunayingira mu byabufuzi oyinayo kyoyagala okuŋŋamba ku sitole yeeyo kati tulabye ku ya Zebula webale kuleeta ekyo kubanga nze bwenfuna chance njogera nnyo ku Zebula kwa munaye tetulina kyetusobola mukolera okujjako just to speak tuwaliwo Zebula nayagala nnyo ono meya w'Ekawempe oba ali kikolo baya kikola yatugamba oluguudo lwa Zebula in fact mu previous council twayogerako Zebula meya Serunjoji ya proposinga nti tumuwe Zebula oluguudo tulutuume okuva ku Eden okudda Nabweru Road Junction Kawala okutuuka ku Kawala banakategeera naye nze era nasaali musanyufu matches oluguudo si lunene nali njagala bamuwa oluguudo okuva wano ku Bamu supermarket olugenda ku jimu ye olwetooloola ne wali we baamutira era lwe lutuuka ku maka ga Zebula nti we baamutira wennyini lwe tuba tululuma Zebula kuba luguudo olwo kijjukizo nze bwe watuukawo ngamba kale Zebula baamutira wano baamulayiza n'omulayiza ne bamugamba owagira ki n'abagamba ndi weenaalemu kale tebereza n'omusajja yatugamba nze katero yankubira oba saamusambu Zebula bamuse ngenda okubira ku bantu olwo oluguudo nze lwe njagala naye meya kuba tubadde mu kanso yemu meya ng'ayagala olwo oluguudo naye nganze ku luguudo lwe battirako ddala Zebula olugenda ku jimu olugenda ku makage lwe baamuttirako lwenjagala kati basolokera ne ennyumba naye era terusobola terukyasobola naye era I believe nti wano bali bagenda muwoolu neno tujja dutuma mando kubanga mu village council ne mu village council ino powers okutuma oluguudo olwo n'olwo bajja dutuma wakiri mando luliba lutume Zebula meya lwe yagamba lunene ate n'ekirala lwali lufuuse buli omu alumanyi nti Nabweru Road buli omu alumanyi nga Nabweru Road nze nali njagala olwo oluguudo olwo mpaka ku maka ga Zebula baluyite Zebula kuva kusenjala okira kusenjala n'okira wali kati Zebula yajja erugogo nga tugenda obawa nga nakola akavuyaawo naye mbagamba bane tutwala ttiimu ey'ebikonde naye waliwo omukulu oyo Zebula ng'akamuleeta awo erugogo era kyovola nayagala nnyo omusajja oyo Muhanji oyo kubanga bali abaali awo ku National Council ng'abasajja tebaagala kumanya naye nga olaba Zebula naye nga tuvudde mu byaki senga mbadde nkyalinamu amaanyi mbakubanga ngayina by the way nkyalina amaanyi naye nakowa ebikonde kiri kye bakola kyakkola bankosa bulala naye Muhanji at least akoze era nze okumanya nabikoowa ebikonde saagala nabbiraba nabikoowa saagala biraba kuba buli wembiraba ndaba omwana akubya obwijjaabu ndaba omwana akubya pakati nga yagenda okusikira Uganda osanga neŋŋamba naye oba I can do it right kyovola nga nabikoowa neŋŋamba kambesonyiwe naye Muhanji akoze omulimu Muhanji kyensooka omwebaza Muhanji omanyi otuuka mu ofiisi ezo oba towuliriza Muhanji omuweereza ka WhatsApp n'akuddamu Muhanji kiiko lw'eggombolola ye Kampala Central oli serious ng'akiikirirawa yali naye nga kansala ese baavuga Range Rover Muhanji omuzanyisa ayinza okuba yayongerako 0 President Muhanji akulembera federation naye Muhanji nawagira Muhanji nga tamanyi naye nga kyenjagala akube nyakana nagenda nenzija ne mugamba nga meya ne muga nyakana nazaalibwa wano Nakasero naye akatale kano lwaki mpitawo ssaawa 4-3 ng'abantu beera abakazi bali mu kwera kasasiro nangamba obadde oteesota namugamba dde nteesa gundi nyakana nga meya wa Kampala Central otambuddeko badde mu nsi zonna wano mu Central we babeera eri beera enguudo kwa wano mu Central waliwo light beera okuva ssaawa 9 paka 11 kale batandika 11 bamale 12 naye ssaawa 4 beera enfufu yonna nefumuka bweti nangamba kaye uliriza wano waliwo abaleeta emmotoka zaabwe ez'ebirime ku ssaawa emu abana babireeta ku 2 abala ku 3 fe tusalawo kuwalira 4-5 nga bonna bakoze eki bamazeeyo ne mugamba kanti kati tetulina kye tusobola kukyusaamu kyenva mugamba nyakani
kyoyagala okuŋŋamba wakulira mu Kampala edda nga baali beera nnyo ku makya nga tebeera naŋŋamba nti tugenda kukyuka namugamba bwe nti Nyakaana siriddamu kuwaka lunaku wagino era weesimba ku Muhanji nze nawagira Muhanji nga ne Muhanji tetunyumyanga nako abo bagayi ba National Council basobola okugamba nga ngamba mpagiro oyo mvuka ate aleeta amasappe nga mbuuka bupya nnyo naye ngamba mpagiro oyo omanyi ku nsi ya Mukama sinalabayo muntu agenda tukulembera oba tufuga mubi nga muntu abaddeko bweru lindako lwaki tawabulwa buli kimu abamanyi nti alaba kyakola kyekyo standard ye Bulaaya naye Nyakaana talina standard ye Bulaaya naawe pozi nga ali abeera mudomola Bulaaya kugamba bino nze kugamba byange nali mu jimba gita Kampala Boxing Club nga Nyakaana y'omu kuba memba baayo nga chair tumuyita chair naye ng'ebintu byayagala tukole si bye tusobola kukola era byebyo kyovola nga n'ebikonde byagwa nnyo ku mulembe bwe yaliko pulezidenti ate guvudde nnyo birinnye nnyo ku mulembe gw'omwana w'omu Kampala mu Kisenge ani Muhanji Muhanji gwe Muhanji ateekawo n'embeera n'abagamba mutuwe ssente z'abakubi b'ebikonde lwaki nkugambe ekyo wali okuba singa wasanga Muhanji mbakuba nga nasanga abalungi nasanga abakulembeze mbakuba nga nasanga omukulembeze mu bikonde nga Muhanji senga nina omusipi gw'ensi yonna naye nze obuzibu era ogundi ngiteeka akasimu ko kabiri nti bambi si ka Museveni kabikkeko bakasule mu ttooyi ensobi zange zonna okulemererwa okubeera gwenjo okubeera bino kyendi lwa gavumenti mbi yannemesa bingi senga Uganda ina world champion njagala simanyi oba tukyalina eddakiika kuba njagala kukuba episode kyobadde oŋŋamba nina kye njagala okugamba njagala omaleyo kubanga njagala episode endala tutandike olugendo lwo lwa politics njagala oleete bino ebintu nti nno amama yakwata olubaawo n'anjigiriza oyo dokita atumyewo wayini wano kati nkugamba obukyayi bwe najja mu bikonde okulemererwa kuba nze nakula njagala kulinnya nnyonyi naye nga manye kiyinza okunninyisa ennyonyi kiri eki bikonde ebikonde byannemesa okunninyisa ennyonyi era Museveni yeewo alyokanga n'abeera nga wa mukisa Museveni is blessed nti by that time wenavira mu bikonde tewaaliwo buyeekera bugenda mu maaso nali wakubujoyininga kuba obusungu bwe najja mu bikonde mu 2009 obukonde bwe najja mu 2009 senga nasanga ekibiina ky'abayeekera ekiri arawundi senga taliiko nali nja kukozesa obusungu ye bwe yalina ku Obote tumukube mundu aveeko yali ajja kuvaako kuba talina musirikale ava ku mwezi era abajja kuffe ate I believe ebiseera amanyi ge nalina nze kaye nga tuvudde mu byaddala sobola okuba obusirikale bwa Museveni bunaano butaano nga buneetolodde bulina mundu nagamba dokita ng'oyagala okubala Walajje yali mu busajja buno sina Walajje namugamba tambula bwe tugende Kampala Road obulabe ng'ono atadde no piso gamba Bobi wuuyo ogenda kulala akasajja kagenda kugwa ebigongo ebyo kakati oyagala kigezeeko ekiro waliwo yagwa ebigo nze nga nayimiridde n'obusajja nga nayimiridde nabwo butaano tewali kayinza kuntwala bucapa obwo busajja bukugwa tutyabyogera ku gundi ukabukugwa otegeera obukuba n'obujjako ne gundi mu mbeera eyo senga nasanga awo nga nesoga kibiina kyabayekera senga tuli yagamba kuba navayo n'obusungu mu bikonde yagamba mbu solo bakuba nina ekesatu mu motoka yange biti nenga ne bantu bafala balowooza batukyali beeruweero sirina musirikale gwe mmanyi ekikutte we kinaata sirina musirikale wa Uganda gwe mmanyi ava ku mwezi taliyo ekirala bali bakola training kankubuulire ekiro kyankuba bali bakabi bano abawano babajja Makerere n'atandika ku kadeti nga talina na byakola Amini yali ku ddaala ki okuwamba Obote ye Amini yali ku ddaala ki sijjukira gw'okimanyi nti Uganda ebeera mu mbeera gye tulimu ey'omukisa ku mabira
nga buli muntu kwegamba ali wamu Mabira amwagala ku Masiro nga Uganda eri wamu ku Kabaka nga Uganda eri wamu ku Bobi Wine nga Uganda eri wamu kati tulina COVID Uganda yonna eri wamu kuba ffenna yaleeta okuba kyekimu naye okimanyi tewali wadde Jeno asobola agamba Museveni nga ali Tanzania todda kuba n'amala akikola oyo Jeno tubalina bajeno neteri Jeno asobola okumanya Uganda terina musirikale ava kyobola nga nze kugambye ne Jeno golabanga Jeno talina makulu. Njagala nagambye ngenda kukola episode nsomese abantu omanyi waliwo kintu kyenayogedde nawadde ku TV omu nankubira nga wisdom otegeeza kyekyo nabagambye ne mukola ensobi okulumba lumbuye mumanyi nabagaye mukola ensobi okulumba lumbuye ng'ali awo ettaka mujja kwereetera emitawaana okitegeera ekintu ekyo olina nga wisdom wanditunyonyodde kyewategeezeza naye mbagamba muve ku bino ebyokusaaga bimugamba abantu jangu reporting on oyo gayi n'abaawo ettaka nabanga ettama lyeddene bweriti yenna omulaba figa gasula wina alinganga magumba nzikiriza tewali sasi tewali ki ne bwe libaddogo lino tamala eminu lyasiba yewaanako mbu alina eddogoti terinza musangayo terinza mukwatira ane yerumbuye ebyaddala kati ebyokumusanga lumbuye ebyokumukwata lumbuye bamwesonyiwe sajja asula nga wokyogedde the only thing bajja kuswalira bwereere atake bajja kuswalira bwereere nabagambye mwandirese omusajja mweraliikira engeri gye bababika muve ku musajja ontataaganyiza ku kintu kyembadde nkugamba tukomewo tumale ekyebikonde kati nno oyo nno tomulaba obumpi n'obwa dokita bwe toyinza kuŋŋamba yali yadduka wogenda mu gogo n'oteekamu erinnya kaye aheebwa rogi sebo yali yadduka kati senga dokita yeepakira n'agenda kuba obuzibu bwa Uganda visa gifuna naye osobola ofuna tiketi naye visa yenzibu kati kubamu akafaananyi nganze kire kyankuba netaddemu sente ne banfunira visa nentuuka eyo nembula ng'oli emu annoonya bannaye nkomawo nenoonya omwana nze olabaye tulina omukisa nti tulina okero yabadde n'amatama ge naali watu nze nkubuya kino nze obukyayi bwe nnina kwaba abasajja nenkomawo wano kuleka nga bagenda kunsiba eruzira emyaka gyonna nsobola omuteeka ne mukube fu nonkomezaawo wano oyali emunankomyawo wano waliwo omusajja waliwo omulala ojjako no dokita amanyi fika yange gyabalinnya waliwo Uganda waliwo gayi abeera Denmark yangamba yava yaddukira Uganda mukama era alinga nze oyo omwana w'obuzito oli emu n'amukomyawo ajja tunonye tudoge oli emu tumukube tumufere kwali mukuba masasi tugenda musobola mulo oli emu asobola okufa ebirwadde bye n'agamba mukubye effumu omukuba effumu mukifuba n'apa emyaka mitono nnyo emyaka gyabwe gyakabuga oba mukanga olezo oli emu omukanga mukabizibwa ti effumu n'afa puresha n'afa era n'amala akomyawo omwana oyo oli emu n'amala azza omwana kuba omwana tamanyi omwana ayinza okuba asikiridde ebyuma ebyo emyaka ngaana wabula bayira we ng'asitula byuma kuba si byangu byakusituka n'okwalifayinga ku Olympics temanyi World Cup World Cup osobola ogigwira n'ogenda naye Olympics olina okwalifayinga kati ng'oli emu akuzza ekirooto kyo kya Korea Japan nze oli emu namukyayi nalukyayi oyo simanyi nakyayi minisita w'education yetaddemu ssente mbwagenda nnonya kati bino mbikugamba oli emu yeetaaga kanga kuba bw'omukanga ate nga ndaira tujja naye tujja mukanga oli omusajja tujja kanga oli emu nagamba bw'amatama ge bajja kunyama eno ne bateeka ku matama oli emu tujja mukanga ajja kufa sajja balinga atama liribwe lyaziba ennyindo ali mugamba kitawe yali muyeekera n'ono omwana yali yeekedde Uganda agireke amuleke agenda ali ensimbi ze
ne bana basajja beeyisa oliemu ya kitawe yali muyekera kwe kuba bwali omwana w'oyo omwana w'obuzito yamulese talina kyalya n'adduka agende Japan akole oliemu aleko omwana aleme kwonna sente za muwamusolo mbu agenda kunoonya mwana amuveeko si asoose era si asembyeyo abaziridde nalooza baba bamunoonyeza olwala kubanga ese kitole kusimenyo ebitya neŋŋamba oba kiki saategeddewo kuba tekibangawo tulina dakiika mmeka kuba waliwo kyoyagala intro eno njagala nte intro eno yokka intro abantu bajja kulowooza saalinyako k'okusomero dakiika nkwadde 5 mu 5 ezo njagala kubanga wenkuuza episode 2 baako kire kyankuba twamulabye yazaalibwa bwayise ayingidde ebikonde tonnayogera kusoma kubanga eri gyetugenda okugenda ensasagge bajja kugamba mutupu ataasemu ono okimanyi nti nabeerawo ng'omulimu gwange kulima mayuuni eno kumwala kuno gwe batubbidde gwe tuyita lubigi gwe bali mu kuzimba ng'olima eri mu lubigi oba esawa zino ekidiba kyebali mu kuzimba ennyanja gye bali mu kuzimba ate ngana ogiyise bubi nnyanja ate batugamba kiwa emyaka egi nga tetusambiramu mupiira nga tekirimu busubi bakizimba omulundi ogwasooka omulundi ogwasooka ekintu ekyo kisima kyamala obumbi 22 ku luno okisima ekyo ekiyanja atamanyi mwala gwe twogerako bw'otuuka ebwayise waliwo ewaali lions so kakati tusobola okugamba waliwo taskizo naye waali lions omwala ogwo oguva ebwayise nekugenda enamuŋŋoona so oba ogenda enansana omwala ogwo gusalamu awo enamuŋŋoona ne guyingira awo lubigi ono abadde atuwa omanyi ngenda n'embyogera ne baga wisdom gwamalawo obuwumbi 22 okusima naye mu myaka 5 egiyise kibadde kizzeewo nga tusambirawo mupiira ng'ente mwe ziriira nga kyafuuka kiyanja ng'obuwumbi 22 bwagenda kati esawa zaalio batutaddeko obuwumbi 82 okukikola okuzimba ekyo ekiyanja kye bali mu kuzimba negwe nayenze ngenda neŋŋamba waliwo kati mu myaka 2 okuva kati kira kyankuba nga kiwedde waliwo oluusi wengenda nendowooza oba Katonda takyawulira Uganda kubanga atuttirayo abantu abamu actually ate naye si kututtirayo bantu nze kino kikugamba kaye teri abba Uganda okuleka Museveni deka naawe teri nakugambye teri abba Uganda okuleka Museveni bino mbikugamba byonna nze kugambye obubbi bwe bunfudde kyendi mbadde nnoonyereza ku bubbi mbadde nekalakasa lwa bubbi buli kimu ekyenfudde kwogera ku bubbi nnoonyereza mmanyi obubbi kati Museveni naawe avuddewa ku bubbi kaye tosobola nayo kaye Uganda yafuuka factory ya Museveni mukozi kyayinza okubba mu kampani yo n'otomugoba kati awo oyogedde mukozi ki ayinza mukozi ki manager ki ayinza okubba mu kampani yo n'otomugoba ozi nga yampa mwannyina okuleka nga gwe director gwabba kyekikutaasa okuba nga manager tomugobe manager abba manager gwetugolooza nti abba gwe bapromotinga wabula nandikkiriza kubanga buli manager atabbe tava mu kifu manager atabba takula nabadde nange ndi sure nti Dana atunaasobola obutakudda kuba permanent secretary twabadde tuli awo nga Christian Nabbanja abadde minister of state esawa zino prime minister yali minister waki yes, he's a former RDC, he's a former councillor, former RDC, former prime minister, former MP. Buli kimu agenda akula lwansonga mubbi. Kire kyankuba nedda. Nkugamba bino bye kugamba teri abba Uganda okuleka Museveni. Nze nagamba banteekako ku lwawo nga bagamba who is Museveni. Kati ogiwezezza. So kati bino mbikugamba bwoddawo n'ogamba mbu bandikutteyo omuntu omu we shall only be
relieved nga Museveni avuddewo kuba yabba. Nkugambe Museveni akuwa milioni 3 n'ateekako 0 ne bwe zifuuka bisatu. Kati lindako kire kyankuba kati oyagala okuŋŋamba kwegamba olw'obutagoba bano bantu babba. Ani abba? Anti kati kino kyonŋambye kampuni kakire kyankuba ani abba mwani mu company kati nkugamba mu company Kampala Capital City Authority gwani golowooza abba ani akwata ku sente nti zizino kuba babba sente babba sente waliwo nti batubye Chorus Mayinja kuba Mayinja physical planner oba engineer w'oluguudo atwala Mayinja na Chorus waliwo nti batubye Chorus babba sente za luguudo engineer kati ewaffe Kawempe tulina Ssemuju waliwo mudeko Ssemuju yakutte sente ezikugula Chorus bamuwa Chorus bamuwa Malamu olende nga ali procured siye tabimanyi bamugamba ko Malamu wuli ye gwatwale Kawempe kati ng'ongamba Ssemuju yabbye Chorus yabbye sente za ze Kawempe n'enguudo zabbye enguudo ze Kawempe aba teyazibbye oli akwata ku sente yaba yazibbye mukakanizi yani yabadde permanent secretary wa Ministry of Finance tebamu promote nze tali wa alaliuddawa ali mu PM prime minister lead of government business ne wano yafugawo kati ne wano watono mu finance golabanga akatono mbuke kanene olabanga akanene mbuke kati olokwa finance ne ate prime minister jiagenze has been promoted nihengo omusajja abaddawo ng'atuzunza naye si yabba alina jajja ebiragiro kwa baavu kitekyankuba bijje kunze nkugamba bino bubbi bwa mwami Museveni sola kuŋŋamba teri yabba Uganda okujjako Museveni teri mubbi mu Uganda nze nate nga ndwakwasagala kuyingirayo tetunatuukayo naye olinga ŋŋamba nti alina amayembe kwegamba sente zonna amayembe ge gazitwala ayina biteega. Uganda ebakubye ebisawo bya sente tewabiwulidde ku kisaawe byabadde birimenti kuba bimeka bibiri ne bijjiramu wabulaawo ngoloza mukakanize oba gavana be babireese naye wabula ebintu byonno kubanga kati sibe gavana babireese sente nga zizze nenga mulimu extra ebinankani bibiri ate si bisawo buno bwandi buno bwaffe wobuli ebisawo bali basobola okugamba tani ya sente yawo tuliyoni y'obw'50,000 tuliyoni y'50,000 kuba sente bazireta mu kisawo nga yalinako bibiri ekisawo kimu kibeera mu tuliyoni yiyo kati alina 50,000 bwokate mulimu 5,500 kati alina ebigugu bibiri kati mwabaddemu ebigugu bibiri binza okuba byabadde 5,500 tuliyoni nga bbi Uganda eyagala tuliyoni emu nemu miliyoni bwezityo emalirize covid bali eza covid ne tuliyoni 2 zabulira mu bisawo biri. Bonna abatulaba ku Kaye Wisdom YouTube channel Kaye Wisdom official mukola kyamaanyi gwe abadde alaba gundi eno genda mu YouTube teka muti Kaye Wisdom official subscribe era nyiga nakadde nabagamba obo oyagala kumpereza ekibuuzo kyonna kyagala okumbuuza info yonna oba ekintu kyonna enamba yange eri person eri 0704 49 0701 49 40 39 osobola tugobera ku Flashlight UG genda mu YouTube channel zino channel nkola nazo zonna 3 kuberako info woba wagira oba wagidde fe Flashlight UG genda nyiga akadde nyiga mu YouTube channel wandikamu bambi subscribe nyiga akadde genda wandikamu era Point Media nyiga Point Media point ne kigambo media subscribe nyiga akadde ezo channel zonna tukola wamu fenna zonna subscribing ko bambi tuwagire nyiga nakadde ngozigoberera omukuru ono nagambye nalabye abavubuka kubamu abavubuka bendabyeko mu bwaya wayise yalina abantu lwakwanga abantu amu babajerega alina info tubadde tukola preamble era nze mmanyi egenda kunyumira ekisembyo lwakubanga kibadde kikambwe nnyo
dokito kansubire takitema teri abba Uganda kigambo ekyo nga kinene kakati mubbi ki gwe tutakwata naye mutuufu kiri kyakwa kale tumaliriza mubbi kyali eruzira nobba Chogamu nobba Gavi nobba Temangalo nze waliwo omwami omu gwe bavunana okubba Temangalo agamba nze banange sente ze natunda zizezo waliwo yayongerako zero ate zero ogimanyi ku sente buli bwogigattako ebintu bikyuka ebintu biba bikyuse yagamba nze sente ze natunda sizezo eyayongerako zero kire mumanyi nja mukugamba naye kanyumidde njagala tutuuke ku episode nga mama Mbabazi ataddewo olubaawo ali mu kusomesa President Museveni yanzi President Museveni nja kwongerezaako onjukiza ak'omulamuzi Kanihamba yagana n'agamba President Museveni poliisi ekyo ky'oŋŋambye okugamba bannayuganda tekijja kukola President Museveni namugamba genda obagambe kino kati kubanga munnange oli ye mukama we n'agenda abagamba ekya President Museveni kyagambye ng'oloka ani Kanihamba amugambe nambagamba ekyo bannayuganda basobola n'okwekalakaza namugamba ogenda obagambe ekyo kati Kanihamba yagenda press conference n'ayogera president yamugamba of course yagamba nti president aŋŋambye naye kyeyayogera ye yali amugamba tugogere kino kanayogera ekya president bwe yakyogera kataba mukuba amagina ki kakati akawungezi president Kanihamba abawuwe president ng'ayise bannamawulire ng'abagamba simanyi kikyamu kiri ku Kanihamba oyo nawadde Kanihamba singa akola bwati ne bwati ye n'ayogera ekya Kanihamba kyabadde amugamba otegedde olabye Kanihamba yatambula najje wa president mbu enkeera namugaye musajja gwe nagambye tukole ekyanga ate wazze ku TV nefuulira namugamba that is Museveni Museveni akugamba njawo biliyoni 3 ne baba ne bagamba Bigirimana yeyabbi ekya ne bamupromotinga ne bamutwala ewala ekyo nga kinene kyoyogedde oyo Bigirimana omusajja omuyangamba mubbi bw'aba akubba nga ajjewo ajja kyennyuma ate bw'aba addayo agirayo mu bigere bye bimu byeyakoze eki kati olaba bigere byamulese tolaba bimuzaayo Bigirimana wange obuyingidde bw'abajjewo ajja atambula bwati ne bw'abaddayo mu bigere byeyagize byajjiramu bwati kati bw'oba omulinnyo omugoberera tomutobola olaba bigere byamulese tolaba mutajja Bigirimana sibula omuyita okulya ate tunasiibula tukyayina okudda soko gambe nti soko gambe tusiibula okuleka ng'embizzi etulidde okuleka ng'embizzi etulidde olaba kyekyakuba wayita mu piriyodi ya mama Mbabazi awo nga bakutte okuleka ng'embizzi etulidde naye ng'embizzi tetulidde ate embizzi eyo giraba nze kati buli wentambula nina akakumbi kuba embizzi efa kakumbi kabazi bannanga batulaba katukomewo katuwumulemu tukomawo nekiro ekyakuba mu episode 2